Abatuuze mu Kamurasi Cell, Nyahango Division, e Masindi Municipality bekalakasizibwa embeera y'oluguudo olw'ejjunjubwa ery'obubi. Bano nga batuuse n'okusimba ebitooke mu luguudo bagamba nti embeera esusse oba omulamuzi. Tukugwaga ebigwo buli dakiika, ebigwo rumazire hai omwaka guno gwona tibalina nkaba gukozere owadde n'omulundi nagumu okwesanga wadde wa boda kutembyawo omukazi jwezi wakabaawo wa boda kanagaba abantu kati tabacwa migongo. Ni muvugi mukuru mu bodaboda, numazire emyaka 15. Omuhanda guno nyakara bantu ninyenda kugwa emirundi 3, jozi bakankwata obukwataho enyuma aho. Tukubonabona twine abakulembeze, emihanda bakoreye omu byaro, bakulema bakoreye mu tawuni municipality. Bebayira aba batawuni kanso, timanyire esente zibabahereza omu musoro muzitekanka. Orugudo rubi, akantu kali very simple, tukakwikya ne mitazi 100 mutya kyokwija akaterekereza. Timanye mukwenda muta, mukwenda muta mali mukwenda muule nti tugwire ne pikipiki twacweka amaguru, nikyo mukola nimwetaaga. Ono linasikiza omutuze mu Kamurasi Cell abanjagidde abakwatibwako babayambe ku ebisale bya bodaboda birinnya olw'embeera y'oluguudo. Nyombaire ninsaba, mbaire ninsaba MP wange Businge Jowabu, kwana oli wa mwikazi wa Kamurasi hano, ojo tuyamba tuletere gure turekereza omuhanda. Ati nguni wagubyareme ebitooke tutwine okuraba ali twani tugendere 1000, batusaba 3000. Bojo mutuyambe, mutuyambe, tutwayire embeera mbi. Ashirafu bigirwa nga nemutuze agambye nti bagenda kwekubira emirundi ekikwata okuba embeera egayegaye. Nabweketwe nkabaikazi ba Kamurasi tuwereize gavumenti runo rugudo ruli rwa UNRA, tugereize bironka 3 ejjo terekereza embeera eno. Wano Yosefu Isingoma, ssentebe w'abavuzi ba bodaboda, agambye nti basanga okusomozebwa okunene okutambuza abasabaze nga pikipiki zaabwe zifa ate nga ssente baziwula. Pikipiki tukuvuga za loan, obwekucweka rujegere okusanga ekozereki sente owalona kusigala nabanja, ati mwana oramubanja sente, muhanda guli gubi, batuyambe kintu kimu tukwetaaga. Wano Pius Byaruhanga ategeeza nti enguudo ezisinga obungi Masindi ziri bubi nga basaanye okubaawo ekikolebwa. Wamu ne Betty Kyomuhendo, amyuka meeya wa Masindi Municipality, ku ssimu ategeeza nti oluguudo olwogerwa kusirwabwe nga luli wansi wa minisitule y'entambula n'enguudo. Jowabu Obusingi, omubaka wa Masindi Municipality, ategeeza nti basaanye okuba ekikolebwa okulaba nga oluguudo lukolebwa mu bwangu. Ati nk'enguudo kuri abantu baite bakwekarakaasa abo oruguudo runo rukuruga Kirasa kuraba Kamurasi genda Kijunjubwa. Oru ruguudo ruli rwa central government, tiri ruguudo rwa local government. Akasumi karaira kuruga enjura ene yahindukire omwezi guno gwine gwine, tukugwa emotoka zikugwa, abasuubuzi buli kimu kyona, abasuubuzi emotoka zikugwa, busaaki kulibata kurungi. Obwire bukeire, embere tali nungi muno, orugudo runo rusisikaireko kunanyonyona mukururora ya emotoka zikwikagali zikwama, abantu bakugwaho. So ati tusaziremu, leka tubyalime ebitooke, niko maiso oku turafunirayo emere yokuliiraho kubaga.